Naye maama omwana wa wano ngwe nnyabo nnyabo ya wabula munnange ndowooza kitaawo yazimba lengera buli kimu bannange kimu akirese wano eno naye munnange osobola naye ndowooza nnyoko walivaawo oliraba ennaku daba kasasiro kasasiro tebaamututteyo wenna oli muli weebase Muntu yajiwa WhatsApp. Yajalo ni kula musisa. Ngendeko wano. Atenzo omubi. Na yeno no jazu kukolwa lero nze tommanyira. O jazu kuka. Nyabo tozu kuke. Ndozo obuliri obufudde bwa kitaawo obunochi obuliri kitaawo yabugula. Webakire ddala munnange ate munnaife tulina amagezi kankugalire ta maama webakire ddala owaayi owaayi kyekiriwo listed omanyi nekindeese tuula munnange nze abantu bannimbye nnyo ku WhatsApp kino kyenkusaba kikulu nali mpitawo wano nga nzikirira Nda bichi wale chebi kisa. Ugamba wino. Oma njine rinya. Hiva mwita wini. Anyumisa kwa sula ndeva. Eh? Oini namba. Inane, wino kufuna kwenji iza. Nja kujamu. Nkujamu mulo. Oka kasa. Nkujamu. Mwana sabi, ntubi ya kunza njisa. Mulo, nze, diru za ngetozi mani? Haina iya teo. Ha, iyo yonji kuwa desembe ya tanu mutano. Tanu mutano. Kakati kuto mgamba, tumusige na mugamba. Ntigo mpade. Tuchikola. Boyo gonzi sekuwa. Ah, tunadamu. Kare blu. Kare. Kwa kukadiri. Wano wako mye woko oye. Wazo nyumiza bipiza. Bipiza ze narina bie kupiza. Narina bie kupiza. Eh? Oka mdiasi. Oka. Hey! Banna agenda bie nakuze. Banna agenda fanga sirwade. Na ye kari. Hey! Kari. Nange munnange buno obukyabuziba naliko. Naliko tondaba munnange okufeenya feesi. Ne tulanga eddagala egganda. Naliko munnange omulungi nga zaabu. Halo? Wini gye baliko? Gigenda gitya? Obulamu bulungi? Kakati mbadde nga ku meetingako tubeeko bye twogeramuko. Ewa mwe mpita wa? Salama. Nenyambuka mu? Mama we atera kuba muli mukikomera obawo. Mama wa abawo. Mama wo taina buzibu. Kale nzija, ngenda kujjawo, kanzijawo. Kanzijawo tukwatagane. Jackpot. Molina. Taina ngamia. Ne maski injirina. Ebintu byonna tebinaziza. Byonna amasowaani gitunulwa nga kyanaggwe. Genze bannange omuntu alabye. Mama gye bali. Weebale gimpa mpozzi ggwe. Njikola bw'oba ogimpadde. Kakati mama Simanyo oli wa kasasiro, kasasiro wuuyawo namutaddewo da pozingo ze kubanja. Ekyo ekyokubanja sikirinaako buzibu. Kuba nasasulayo dda. Emyezi egya. Si wa kasasiro. Obadde oli waaki? Era oli mu bagemesa. Si mu bagemesa. Mama kye mbadde nzo okugamba. Kye kiki? Era wini yangambye oli muntu mulungi nnyo. Mbadde mbuza wini gyali. Wini? Wini. Gwe wenyi bakuyita bakwagala omwagaza ki kakati wini just njagala twayogeddeko ku simu njagala mutwalako ku sheratoni ebifo byebbe ebyeyo buli byato tulina na trendi press kugamba Wini era gw'otwala. Mutwala just era ngenda mu za mama. Wini? Wini yenyini.
Omutwala ba? Shaton governor then. Oberawa. Oberawa? Just me and God. Yeah. Omutwala. Just the outing. Hey, just Marie Evasi. Marie Evasi. Nji fine. Naye ng'oli bulungi. Banayo. Oli musomi ona wa sapule. Oli mukalui singaze. Yeah. Kale. Kale mami. Winnie. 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 Yeah. Winnie. Winnie ajia. Musaze kukati haino kumanyanti nange nombi yeo mandikulu sota. Jaga la mtuwa libibachariba angi wakakase mwana chino chidemu chakabi mwana. Mkalantie mwana kubana chidemu chino mwana. Chakabi. Ne mama wa ringa kamagu meira. Chijia kugwa. Chigwanga, chigwanga. Mulo chidemu chakabi mwana. Weno lemirako kwebe nila muna ati. Kachirindu wana. Anjira mbira kuchitimba. Hello darling. How are you? Oh my God, I'm back. I'm back. Oh my God, no. Oh my God, I always never say more. I scrub up. Yes, yeah, boy. I tell you, since I was Yes. Mami, I'm getting out to your pta. Yes, Mama, we. Oh, why? You're not going to say Kaga of Galu Vindi. Kale Kobris. Kale, see, yes, and I ye. Nago so little, but it's much of a doya gala. Chirina. Ziba Tumbes is, you know. Oh, man, I ever say one, oh, man, I take Chirina Nina. Ah, nende mukwano nange so okola bichiru buli kimu kya yagala icho yagala chogama bosina ah sina hey mama chichembulako jangu gwe mama nedda mukwano nedda chichija kusoboka omwana omutwala bushatoni nadiba demyaka mukaga emabega nawe kenyini oyagala kundekawo gwe tojja kundekawo aganyabo ndowooza ondabira mu glasses katikazi omwana yafaanana yafaanana ngerawo naye nawe olimba kikyoyagala ekirala amazima kikyoyagala Chichoyagala, oh my God, we kuba kuzinira mo. Bena, pow. Uchiba chiwatu, Chogama ni mukadde. Chogama ni mukadde, situkirira ku mutindo. Ojago, nyabo, nzeja kukakasa. Oyo mwana taina chamanyi. Oyo mwana taina ya taina cha sobola. Taina cha sobola yade. Nze. Oh, tengele bedi. Jangu tulabe. Nena woliba. Ah, nenda. Jangu.